Mukama famous. Mukama famous wa Uganda. Mukama mulungi. Esera tonna. Soko tuleko wasifuna kateba, unakateba. Bako chofuna. Kwata pipe nje yangi. Kwata pipe tugenda kuba haleluya satu. Haleluya meka. Haleluya satu. Zikulo mwegula. Haleluya! Uganda abana bakatonda bamwendo mungi onako olwaleero nayo kyembategeredde ng'ekituleese wano omulamwa gwaffe omukulu ene kanisa mulimu ebadde bigitataganya nga twagala tugitereeze bw'obanga bulijjo oli eyo ng'owulira olina ekikunyigiriza mu ene kanisa lunaku lw'olwaleero mukitegedde ekyo naye nga ne tunatandika kasooke tuwembeke tusabe Mukama atuluŋŋamye. Ayi Mukama kitaffe tuze mu maaso g'olwaleero bangi balwadde Mukama Katonda abasinza bonna gyebudde bayita mazakabanga ngeno omwoyo kondawana nkere kanisa obantereeze kwekuba kuwula buli omwe kimwita atanje mu lwaka ffenna nga tuli mu kyama twetereze kubepaisi Musumba musumba waffe kwebazanye tuyita kweresonga kino kibadde kyandomada abakyala b'ekkanisa eno okutubiranga n'okutubyobola kati ng'olwo nanja akuŋŋaana ne banne ne baddabuzi balyoka bavumanga ng'obusajja b'ekkanisa eno balikana nnyo wala abagenyi be bajja temukyabanirizamu bamu ngambo temulyoka mubalonda binyenize bigo by'abagenyi bangi kanisa eno sezababeddeko abakyala b'ekkanisa eno wamase omusumba ebiryange n'engoma byatubi okufuba nuse ensonga yange womusumba kifunga kimulimu omwere Nega,
kola musika n'amaki akola ebikolwa ebibulisa mu maaso ga Katonda. Abaana ba Katonda b'omuwendo omungi tugenda sabira abantu bano. Mukama Katonda sitandi yajjanga kikemu okutawanya abantu ba Katonda. Muwanike emikono musembere wano mujje. Muwanike emikono. Ayi Mukama kitaffe tuzze mu maaso g'olwaleero olw'egwenenya ebibi Mukama Katonda. Sitani atukema ne bwe tukola ebibi mu kanisa. Atukema ne tukola nga bwe tutasaanidde Mukama Katonda oli mukulu oli munene. Bano babadde bawalangana makati ate mu kifo ekitukuvu mu kanisa Mukama Katonda. Tusaba Mukama Katonda tusonyiwe. Tuwe okwagala ku Mukama Katonda oli mukulu oli munene.